Njagalayo omukazi Omuyindi. Abakazi Abayindi tojja basobola. Lwaki? Abakazi Abayindi basosola. Hey, newe mba nyina sente. Awo different case. Ngosanze oli yeye ayagala nnyo sente, nga ye afaayo sente. Ajja kwagala sente zo, naye tajja kwagala gwe. Hey, nammwe muyina abaagala sente. Eh, sente we zigwawo ng'adduka. Hey, bate manyi bali wano waffe. Buli omu, buli nsi, bakazi, that gender, fear that gender, ladies. Ladies remain ladies, oba muki oba muki. Eh. Kizito, njagala ofune omukazi Omuganda. Agala nfune mukazi Muganda? Eh. Abakazi Abaganda mbatya. Hey. Abakazi Abaganda bakuuzi nnyo, bamalako sente zange kumpi nzireyo mu kyalo, okimanyi? Sente zokola mu mifaliso. Eh. Baali bazibba. Kumpi nzireyo mu kyalo ewaffe Ejinja. Hey. Kati nze osale nairo. Eh, kati sawa zino I prefer to be single, eh? Single life is better than having a girl who takes away all your money. Yeah. So that you can save your Yeah, money. save your money, enjoy your money wisely. Ono omukazi agenda kujja alye sente zo adduke. In future gwo osigale awo ng'oli stranded. Tubayimbiremu Olusuku lwa Seminti. Ah, nze gyenzalwa lusuku lwa siminti, matooke mawate, siri asikari naye nja kukuuma. My dream is to meet the President of Uganda. Nkuze nga mulaba, nga muwulira, eh? President Museveni, President Museveni, naye simulabangako. Even seeing him ng'ayitawo, simulabangako. After President Museveni, I would like to meet His Excellency of Ghetto, Bobi Wine. Bobi Wine yali muyimbi mulungi, nyimba ze nzaagala nnyo. Eh, bwali kana kayimba kayimba "Singa Nze Museveni". Eh, ezo zonna nyimba za "I am this bad man from Kamocha". Nkuze nga manyi, nga mpuliriza nyimba ze. He's a good musician. Omanyi ennyimba nnyingi, olulala? Olwa Bobi Wine, naye kyana kyalenga. Eh, nze bya politics birimu, naye Bobi Wine, I love him like a musician. Nze gyenzalwa lusuku lwa sementi, matooke mawate, siri asikari naye nja kukuuma. Omanyi nti music omumanyi? Music mumanyi nze. Music wa Uganda muwuliriza, eh? Era nsaba ba TikTokers, eh? Tubeere nga tupromotinga music waffe. Don't mind about money, eh? Tetuminding about sente, ng'osaba musician sente. Music tumupromoting, tubeere nga ba Nigeria, nga ba Tanzania. Olaba ba Nigeria ne ba Tanzania, they are trending so high, eh? So that let us make our Ugandan musicians also go high, eh? Let us not mind about money, let us mind about our country first. Puroguramu eno ekutuusibwako Ziwa and Sons, suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye eky'enjawulo kirabike bulungi. Gula amasuuka amalungi, bed cover, duvet, mosquito nets, towel ne kalonda yenna agwa mu kkoweero. Basangibwa ku Mukwana Arcade n'ennamba y'essimu weeri wansi awo. Ayagala okusala weight, omugejjo, okufuna six packs, okukuuma omubiri gwo nga guli fit n'okuguzimba, noonya omwami Roy Mubiru ku YouTube, olabe videos ez'enjawulo ng'asomesa era ng'abuulira abantu engeri gye mulina okuba nga mukuumamu emibiri gyammwe n'emmere gye mulina okubeera nga mulya. Subscribinga, ate era munoonye ne ku nnamba y'essimu awo ayongere okubeera ng'akubuulira ky'olina okuba ng'okola. Sozo Properties agula ebintu ebikozeko ebyomunju, restaurants, gym, saloon nga bikyali mu mbeera nnungi. Genda ekireka Kamuli Road oba mukubireko ku nnamba y'essimu gy'olabaawo. Arapex Tile Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tiles ze zinywere mu ddiiro, ku lubalaza, mu kisenge oba mu kinaabiro. Oli wa ddwaliro, oli wa arcade oba ekifo kyonna ky'oyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sydney Tile Center ku Salama Road, kw'ossa n'ennamba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo. Bakubireko, tojja kwejjusa. Mariam Massa mukyala muyimbi, mukyala muzadde, afaayo nnyo eri abaana, alina music mulungi ate abuulirira. Genda ku YouTube channel ye Mariam Massa obeere ng'ate ofuna obuyimba bwe obw'enjawulo n'obubaka obubulimu. Damage Films bano bakugu mu kukwata n'okukuba ebifaananyi by'emikolo, gamba ng'embaga, kwanjula, birthdays, anniversary n'emikolo emirala mingi egy'enjawulo. Basangibwa Lukuli Naŋŋanda. Ku social media kwe bali nnyo, ossa n'ennamba y'essimu nga w'ogiraba awo, bakubireko bakuwe ekifaananyi eky'ebyafaayo. Nze Lujja omulungi atulaba, tuli ku Cavton Music era nga wano wendi ngenda kuba nga nyumyako ne musajja wa Kabaka Kizito. Mu mbeera gye tumusanzeemu, tugenda kuba nga twogerako ku byakola byemusinza omutegeererako, akikoze atya okubeera ng'ate olwaleero yeewuunyisa Abannayuganda mwenna abafuna omukisa okubeera nga mulaba ku wakisize ku TikTok, kw'ossa n'eyo gy'awangalira. Musajja mujagujagu kyemumanyiiko okusookera ddala, era nga bw'onaamalirako emboozi eno, mmanyi nti naawe wooli ogenda kubeerako okusoomoozebwa oba okusanyuka oba okuyiga kw'ofuna mu mbeera eyo. So Kizito, mpozi oli muganda wa Sudiiro? Yeah, ndi muganda wa Sudiri. Sudiri muganda wange. Waluganda nti muva mu Indian oba? Nedda, ffenna tuli Bannayuganda. Sudhir Munnayuganda, nange ndi Munnayuganda, so kitufuula baluganda. Yeah. Sente weeyagala ozifuna? Of course ndina okweyagala, ndi mu ggwanga lyange Uganda, eh? Wenina okweyagalira, ate neeyagalira wa? Nze siri muyindi. Eh, nazaalibwa wano, nakulira wano, nina okweyagalira Uganda. Sooka otambulemu ng'Omuganda. Basically munnagamba tambula ng'Omuganda, eh? Oba olina okweyogerako background yo, nkuwaddeko sample, eh? Wadde omanyi ngenda kuyimirira ntandika okutambula, eh? Kyobadde olowooza. Osimbule oyitemu. Ah, nedda. Oba oyogera ku jjajjawo, ku maamawo, taatawo, linnya lyo ki kyeweddira, eh? Eh, bwe batyo. Nkuwaddeko sample, sobola bimalayo kati. Naye mpaddeko sample. Erya Kizito ani yali kutuuma? Kati erya Kizito, eh? Bwe najja ku TikTok, already eryo linnya nali ndirina, eh? Kuva ku ssomero baana baalimpala, kubanga baana bali balaba omusajja mweru muyindi n'ayogera Luganda, kati mutume linnya linnya lya Bannayuganda, eh? Ne bantuma linnya Kizito. Actually nze from P1 to P2, P3 nali njogera Lusoga. Twava Jinja, eh? Nazaalibwa Jinja. Omanyi Olusoga? Olusoga ndwidi si lwidi ino, eh? Nalwerabira, navayo nga nkyali mu nursery, naye byonna mbiwulira, eh? Kati bwe najja eno baana baali bampita Musoga, naye by time, eh, Oluganda ne nduyigira ku P3, by P3, eh? Kati baana ne bagamba n'omusajja, eh, nga amanyi nnyo Oluganda, ne bampa linnya. Kati linnya lyakwatirayo from that time. Kyova olaba mpaka kati bantu bampita Kizito, era ne ku TikTok bafaani bange ne mbagamba nze erinnya lyange lya Kizito, naye ne beewuunya nnyo, eh, omusajja omweru ne bamuyita Kizito. Bwotyo. Yeah. Ofuna erinnya. Yeah. Bafans. Wasomera wa, Kizito? Ah, nze nasomera Nakivubo Blue, omanyiwo? Wali Primary school. Eh, Nakivubo Blue Primary School, wali awali temple y'Abayindi, ogitegera ku mu town. Ndaba bulungi. Eh, nasomerawo P1 mpaka P7. Awo we nasomera primary school, then my secondary education nengenda ku Old Kampala SS. Old Kampala senior 1 mpaka senior 6. Sayongerayo ku university kubanga nze ebyakusoma nabikoowa, naye njagala kukola ssente. Ebyokusoma Biki byakutamya okusoma? Education system ya Uganda, mwana, nze tempa appetite. Olaba bandibadde batuwa gundi, eh? Omwana ayagala beera pilot, babere nga bamusomesa bya pilot kuva buto, eh? Oba omuntu ayagala beera engineer, naye wano osanga bakusomesa Saidi Saidi, simanyi biki. Saidi Saidi. Eh, bakusomesa Saidi Saidi, simanyi bakusomesa Canadian Prairies. Ebyo bigenda tuyamba ki? Bigenda tuzimba ki, eh? Kyova olaba maama wange namugamba, maama, nze sigenda kuddamu kusoma, eh? Njagala kukola ssente. Maama nagamba, okay, no problem. Ah, from then nentandika okukola mulimu. Okukola biki? Nkolera ku Royal Foam. Manyi Royal Foam, mifaliso gye weebakako, the best mattress in Uganda, gye nkolera kuva 2018 mpaka kati. Eh, ng'okoze emyaka mingi, sente ofunye? Sente tugezaako mpola mpola, naye omanyi sente za Uganda teziba nyingi bwe batyo nga olowooza, eh? Yeah. So, okyabeera wa maama? Yeah, mbeera ne mama wange, mbeera ne sister ne brother. Actually my father passed away when I was still young in 2006. Kati mama waffe natulabirira. Now it's time for us to pay back. Now mom is at home, we cannot throw her. Of course tulina okubeera naye. Yeah, ife mu Bayindi olaba, eh? Abazadde tubakuuma mpaka last minute. Paka paka. Eh, paka last minute. Badde manyi nti wafuuka Muganda kati okula ng'ova ewa maama. Nze bino bintu nabiraba nnyo wano mu Baganda, eh? Omulenzi n'akula asuula omuzadde, nagenda Nafuna mulala omukazi. Eh, nafuna omukazi, nafuna nyumba ye. Naye ffe mu Bayindi, eh, maama wo nabeera mukadde mukadde, tolina musuula, olina okubeera naye mpaka mpaka, eh. Kati wofuna omukazi era naye ajjaawo? Nenfuna mukazi, nsobola kufuna nyumba at least nearby, naye nga mama wange simusudde. Mama wange nabeera nange nembeera, at least nga tuli kumpi kumpi. Yeah, that's how we do it ife mu culture yaffe. Naye ngeri nange nkulidde mu Uganda, eh? Kati oli Muganda. Ndi Muganda, kati sigoberera nnyo culture nga biri, eh? Nga Bayindi bwe bakola, eh? Yeah, ate ndi Musiraamu, ndi musajja Musiraamu. Nze nsobola nakuwasa mukazi Omunauganda kasita nga abeera Musiraamu. Yeah, that's how we are. Ife tutuuseewa, wafunyeyo Nakizito? Ah, sinaba. Nze omanyi mukazi yamenya mutima, eh? Kuva mukazi bwe yamenya omutima, Oli ah, ku ssomero oba ng'otandise eh, okukola? Tweyagala nga tukyali ku ssomero, eh? After some time nafunayo omusajja omulala alina Range Rover, nga nze sirina kyenina, nandekawo. Mu senior six? Eh, ebiseera ebyo nafuna sugar daddy we alina Range Rover, eh? Nandekawo. Kati nze nagamba awo siddamu kukwana, kubanga mukazi wadde omukolera ki, mukazi tayagala Kati yali love. Muyindi, yali Munauganda? Yali half caste we batyo, eh? Nafuna alina Range Rover, ate nga nze sirina kyeninawo, nze ninawo kagaali kokka. Otegere, mukazi tasobola kwagala musajja alina kagaali, eh? Kati from that time nze nagamba, eh? Sigenda kukwana mukazi yonna paka saawa zino ndi single paka wenda funa omukazi omulungi. Eh. Unamufuna otya nga tokwanye? Tujja mutonya mpola mpola. Hey. Eh. Mu kunoonya osobola n'okunoonya omunauganda? Yeah, of course, munauganda singa aba mulungi, naye ebiseera ebisinga bannayuganda bakuuzi nnyo. Nze nagezaako okukwana bannayuganda, bandyako transport, bandyako, bansaba sente za data, bintu ng'ebyo, eh. Nze bye sibyagala. Sente ze eza royal form bazitwalira. Bazitwalira awo, ate wakiri nziwamu muzadde. Muzadde neyeyagala, naye si mukazi agenda ozirya addukewo. So Uganda ogisanze otya okulaza? Yeah, Uganda is one of the best country. Bulijjo bayindi bannange mbagamba, eh? Wano abajja abakola nange, eh? Abava bweru abajja kukola, mbagamba Uganda is the best country. Tosobola funa ensi ndala eringa Uganda. Sooka olabe climate yaffe. Oyinza no musana guyinza kubeerawo nga mungi, naye at least it's not so hot, it's medium. So the weather of Uganda is better. That's why they call it Pearl of Africa. Tosobola kusanga climate ng'eno ya Uganda walala. Yeah. Mulimu nkuba, mulimu buli kimu. Naye Oluganda olwogera bulungi, okyamanya Oluyindi? Oluyindi lumanyi, nze mmanyi nnimi 7. Wagambye Olusoga? Olusoga, Oluganda, Oluyindi, Oluswahili, Luzungu ne some bit of Lunyankole. Omanyimuko? Eh. Obala ki mu kumanya ennimi ng'omanyi nnyingi n'otusinga? Anti kati nze nina interest, eh? Nfaayo nnyo okulaba nga ngezaako okuyiga buli lulimi lwa Uganda lwe tulina wano, eh? Bantu abasinga tebamanyi nnimi, eh? Bo tebafocusinga. Olaba abayindi balala baluddemu muno mu Uganda, eh? Tebayigangako Luganda because they are not interested. Naye nze nteekamu interest, eh? Okuteekamu interest, kyova olaba zino nnimi zonna nzoogera. Yeah. So osinga kubeera n'abayindi banno? Manyi bantu babeerawo mu groups, eh? Obeera n'Abannayuganda okusinga ebiseera ebisinga oba obeera n'abayindi nabo? Nze ebiseera byange ebisinga mbeera n'Abannayuganda. Okay, mixed, mbeera ne mixed, mbeera ne ba half caste n'Abannayuganda, naye emikwano egisinga nina Abannayuganda. Yeah. Because abo be bantu bemmanyidde, empisa zifaanagana, otegedde? Otambula n'odda eno dda eno ne mukola bye bimu, naye Omuyindi tasobola kulekera freedom yo gy'oyagala okukola, eh? Babeera reserved, bano bantu batulaba biki biki, nedda. Nze namanyira ggwanga lyange, nina okutambula bwe njagala. Ne kugenda mu club nkola buli kimu kye njagala. Eh, ntera kukyaka naye si nnyo, eh? Manyi ebiseera birala mbadde ngendanga mu club, eh? Nagenda mu club lumu omuntu nankwata video n'akateekayo ku TikTok. Natandika okundabisa, kati kuva ebyo kuva bwe yakola ekyo, eh? Siddangamu kugenda out. Ntya. Ntya muntu yakwata video n'ateekako caption ogwo munanasi. Ne bakuteeka ku munanasi. Eh, ne banteeka ku munanasi. Ate kyokka nga ndi kunyumirwa byange. Simanyi lwaki bantu bakola ebyo. Lwaki tebawa abantu privacy yaabwe? Yeah. Nenyumirwamu. Wali obaddeko awo ne bakugeya nga balowooza towulira by'oyogera nga tuvudde mu bya comedy? Biseera bingi. Ne bageya nti ki? Yeah, kati wali ekiseera bwe nagendako Owino, eh, nga ngenze gula bumonde, mama wange antumye okugenda gula bumonde, eh. Kati omusajja omu ng'ali awo mabega n'agamba buno bwe butukwanira obukazi bwaffe. Naye tebaagala ffe tukwane abakazi baabwe. Otegedde? Kati nze ne mutunula ne mugamba ssebo ogambye ki? Eh? Mmwe abatukwanira abakazi baffe. Eh. Kati efe ne mugamba omusajja ne n'abeera shocked, eh, musajja omanyi Luganda, mbadde nsaaga, eh? Ne mugamba si efe abayita bakazi bammwe, bakazi bammwe be bajja waffe. Eh? Bakazi bammwe be bajja we tuli, eh? Lwaki nabo tebagaana? Babeetega. Eh, batwetega. Nabo bandibadde bagaana nga baffe be bagaana, eh? Olaba baffe lwaki bagaana, eh? Because of culture. Bakula nga muzadde waabwe abagambye olina okuwasa muyindi munno. Okay, it's part of like racism, I can say, but maybe you can say culture as well, eh? You cannot blame the girl kubanga omuwala akula nga amanyi alina okuwasa muyindi munne, alina okuwasa muhindu munne, bintu ng'ebyo, eh? Naye ffe ate eno batugamba twetege. Okula omanyi njagala muyindi, njagala muzungu. Naye tekiba kyangu. Muzungu, yeah, it's easy, naye ku muyindi, muyindi is very hard. Kirabika ng'osanze omuyindi omusege. Eh. Naye bali abalina respect, eh? Tosobola kusanga muyindi nga amala gagenda n'omunauganda. Ekyo kyo nkikugambirawo truth. Nkikugambirawo mazima. Balinamu obwo obusosoze butono, naye we can say culture, not busosoze. Yeah. Kati gwe n'omala ofuna omunauganda, ndowooza naye bayinza okukusosola. Nze? Singa gwe omufuna. Naye ffe mu basajja bayindi abasinga, ndabye basajja bangi abalina abakazi bannayuganda ne babazaalamu n'abaana. Yeah. Biseera bingi nze mbirabe gye bali, naye mu bakazi it is not easy, yeah? Yeah. Tebasobola kunsosola because ndi musajja, naye mukazi nakikola, family ye emugoba, emugamba genda, tetukyayagala kumanya. Eh. Nga bababoola nnyo. Otera nawe okulamuza ku bintu wano? Kuba ffe no Uganda buli omu atunda bbeeyi ye. Ogenda okugula akasaati nga kano, nze nkagula ebiri, gwe n'okagula esatu. Gwe naawe olamuza? Okulamuza nga kintu kyendamuza wano mu Uganda? Ng'oyagala naawe ofune fair price y'okugula. Eh, ku negotiatinga. Eh, kati yeah, nange nkikola. Naye ebiseera ebisinga nze bantu ne bandaba mu dduuka nga ngenze okugula kintu, eh? Badoublinga price nga bamanyi ndi investor. Weebale nnyo. Eh, nga tebama. Naye kati ennaku zino ngeri wendi famous ku TikTok, abantu abasinga ne mbeera mu town bantegera. Naye ebiseera ebyo, eh, nengenda mu town nga ngenze gula saati, eh. Kati kano kasaati bandikaŋŋambye muno 20,000, ne baŋŋamba ena kitundu, olaba? Badoublinga. Eh, nze ne bagamba Bamanyi oli investor. Nze ne bagamba, nyabo, nyabo, basebo, mulowooza nze simanyi bbeeyi y'ebintu, eh? Mba ngula ttaka, mba ngula ki? Kati after ne bandaba nga njogera Luganda, ah, price ne bagiteeka wansi. Omanyi bwe bakugamba esente nyingi, obanga lowooza nti ogula ttaka. Eh, kyebaba balowooza okanga balabye ekkala, naye tebamanyi ffe abalala tukulidde muno, tusomedde muno, bino bintu bimanyi, tubitegeera, tubitegeera n'okubisinga Abannayuganda. Eh, Omunnayuganda osobola genda n'ogula saati ya 30,000, naye nze nengenda nengifuna ku 20,000, kubanga nina bargaining skill n'okusinga. Kati olwo bargaining otya? Tuwe ku skills zo katono. Ogenda n'omugamba, nyabo, eno ya sente meka, eh? Ya 30,000. 30,000, eh? Eh, kati nze mugamba muteeka wansi nnyo, eh? Mugamba nkuwa 500. Gwosooka okwogera. Eh, muteeka wansi nnyo so that asobole okufixinga medium price. Ajje nga naye ayamba. Eh, walina okukoma. Kati awo nagamba, ah, leeta ebiri. Ah, nga nange muwa. Yeah, that's how you should do it. Tolina mugamba, nakugamba esatu, tolina mugamba ebiri kitundu, ajja kulemeraawo. Olina omutwala wansi nnyo naawe, ye akutwala waggulu, naawe mutwale wansi. Eh, nga ng'abantu ba boda, akugamba 700, mugambe 3,000, mukome ku 5,000. Eh. So gwe wayiga minimum, maximum, ah, ne mukoma ku medium. Eh, otyo balancing eri ye akunyiga akuza waggulu, gwe omunyiga omuza wansi. Eyo ye Uganda. Eh, Uganda. Wetutuuse. Eh. So ogenda otya ku TikTok? TikTok nakitandika mu biseera bya lockdown, eh? Biseera biri nga President Museveni yagalawo n'agamba tusigale waka myezi 3, obijjukira? Uh, weyagamba tewali motoka kutambula, tewali piki kutambula, naawe ne bakusanga waweere bakukuba emigo, eh? Kati actually naye nagitandikako even before lockdown, naye nga sikiteekamu nnyo interest. Awo nalinga ne 2000 followers. Kati lockdown yajja, nentandika kukola, nakola video yange yasooka mu Luganda, eh? Tengenda kulaba, eh, kakutteyo, yafuna 5000 likes in one video only, like 300 shares, like 40,000 views in just one video. Nengamba, ha, I think this is what I can do best, eh? Nentandika okuwandika nga script. Olaba muno obuntu bwange bankola ku TikTok, simanyi mukazi akoze bino, simanyi ntuulaawo nendowooza something related to normal life, nenkakola in video. I'm creative. I don't get quotes from anyone muno nembuteeka mu video, no. Nze nentulaawo nendowooza ku mukazi yamba transport, nenkakola mu video, eh? Kati awo nentandika nga kukola videos. But, within lockdown, weyagenda okugwera, eh? Na I had 20,000 followers. Eh, nga abantu beyongeddeko, ate nga abantu bamaze okuntegeera. Kati biseera ebyo bantu bali bazalawa nnyo TikTok, nga muntu akulaba, alaba muntu ali ku TikTok, ne bagamba, gwe okola bintu bya kikazi, TikTok yabakazi. Naye mbagamba, basically TikTok is not for okwemoola byokka bino bye mulowooza, eh. TikTok osobola gendako n'okola comedy, osobola gendako n'okola, ne ba musician bangi bakolerawo challenges zaabwe, osobola kukolako acts. Kati nze nachoosinga okukola eyo speaking with my own voice, making comedy, eh? Kati wetwogerera kati abasinga, almost whole population of Uganda bonna bali ku TikTok, not so? TikTok yaffe bagitandisa biseera biri, ojjuke n'oli omuwala nga alinga mu Philippine, Rowane. By that time we were few people on TikTok. Eh, kati lockdown yagwerako nalina 20,000, nkugamba, eh? So I continued doing my videos during free time, kubanga I be busy always ku mulimu weekdays, eh? I get only Sunday. Boss wange naye yagenda n'ategeera, eh? Boss wange yandaba ku status, simanyi yani, nampita nangamba, ono gwe okola ki wano, eh? Nemugamba, sir, yenze, nze nkola comedy, olina okumanyira, olina obimanyi. Omuyindi mu Boss wange muyindi, but actually babadde supportive nnyo, eh? Ne bagamba, don't give up, keep doing your things, eh? As long as okola emirimu gyange. Kati ku mulimu tubeeranga ne lunch break 1 hour, kuva 7:30 paka 8:00. Awo wenkola bu videos bwange obulala nembuteekayo, tegede. Ne ku Sunday nga leero wenze ne ku meetinga. Sometimes ba TVs baagala kunkolako interview, nga luli nagenda ku Kalakata Kalakata, Boss wange nemusaba permission, nangamba genda. Babadde supportive nnyo. Kati that support has made me also reach where I am, eh? Singa tebabadde supportive, singa kyamalamu amaanyi. Yeah, that's how I've been doing my things. So basically okola ki? Ki ekikuidentifyinga ku TikTok? A comedy. You're a comedian. Yeah, nkola comedy, njogera bigambo ebisesa abantu. Oyinza nokiyita stand up comedian, eh? Naye nze I do it with my phone. I don't go to stage. What, kitegede? Nze nenjogera, simanyi mukazi wange yabba sente za maama we nampa ntandike business. Kati mukazi angamba muwase, naye nze ngambye siwasa ababbi, okitege? Kyokka nga yabba ofune business. Eh, naye kati ayagala muwase, naye nze siwasa ababbi. Bintu ng'ebyo. Gwe webyewandiikira, gwe obyerowooza? Nze abyewandikira. Era nze nsobola nakuzanya short comedy films even on YouTube. Nagezaako, waliwo videos obulala bulala. Ku YouTube, yeah. Eh, nakolako video and of course I have the acting skills. My acting skills tewali yansomesa. Najja ku TikTok nga neeyigiriza. Wano si buli kimu muno olina ogenda ku ssomero, kitegere? Bino najja ku TikTok nga ndi shy, but now I'm not shy. Even singa sisobodde kutuula ku eno interview kwogera naawe bino byonna, naye TikTok yempadde eno confidence yonna. Eh. Oh, so kibeera kirungi nnyo. TikTok today nga bwe kitambula, olabye nti waliwo abazze ne bavumira nako. Wabirabye? Sefco. Eh, ne bamukwata. TikTok has gathered. Eh, gather, gather, gather. So Eh, is that the future gy'olaba ggwe gye mwaligenzeemu oba? Nedda, olaba nange Sefco oyo, eh? Okay, not only Sefco, eh? I don't support abusing others, eh? Because oba omalamu omuntu maanyi, eh? Omuntu oba omwatakinze. Kati nze nange nenkuvuma, oba owulira bubi, not so? Omuntu nawulira abalala batuuka nga baagala kwetta. Simanyi ani yali agenda kwewa obutwa, mwerabidde erinnya, eh? Actually nono Sefco lumu natulako naye before nga tebanaba musiba. Nemugamba, "Sefco, please change your content. You're my brother." He's my good friend, eh? "You're my brother, naye lekera okuvuma abantu. Kola bigundi byo, naye tovuma bantu, ogenda funa bizibu." Naye Sefco teyampuliriza, nangamba, "Kale Muhammad, sigenda ddamu kuvuma." Naye nasigala ng'avuma. Ah, muntu mukulu, osobola mugamba ki? Omuleka, eh? Naye after some time ndaba full figure amusibye, eh? Nakulaba ng'ogenze naawe. Full figure naye kyali wange. Hey. Eh, nagendako nengezako kwogera naye, nemugamba, "Bambi musonyiwe." Full figure nangamba, "Ah, nze actually nandi musonyiwe, naye cases ezimutuuseko ziri nyingi nnyo, nyingi nnyo, eh." Kati nange nga Muhammad agezezaako, sobola kukola kintu kirala, eh? Nembivaako. N'obiraba bulabi. Eh, kati nawulidde bamurelease, nze bamurelease ya. Kati njagala bantu bonna bayige ku kino, eh? Mulekere awo kozesa eno app okuvuma, eh? Kubanga bagenda tuteekako ban, gavumenti ejja tuteekako ban. Facebook batukola ki? Facebook paka kati tukozesa VPN, not so? Bangi tebakyaliko kati. Eh. Bava nako. Kati ne TikTok bajja kutukolayo batyo. Ate ffe TikTok twagitandika in a good way for fun, eh? Comedy. Tetwajja nga tuvuma. Tobola kugamba TikTok edda tetwaliko bangi, naye kati ndaba buli kimu buli kimu wekiri, onavuma ono, onavuma eri. That's not what TikTok is about. Genda ku TikTok Kenya, tosobola kusanga bintu nga bino. TikTok Kenya tosobola kusanga muna Kenya ng'avuma muna Kenya munne. They are all supportive. Olaba nange Muhammad banvuma, waliwo balala banvuma ku comments, bagamba, "Gwe ddayo wammwe, okola ki waffe, eh? Okola eh, okola ki ono mu nsi yaffe? Ddayo wammwe." Naye such comments I ignore, eh? Before nga nkyali mupya kyali kinnuma nnyo, nga nziramu ne video nange nga mbavuma, naye after some time nendaba it's useless, kigenda yonona linnya lyange ne content yange. Nsigale nga nkola content yange. I ignore these people, I just focus. Yeah, that's how it is, but you have to just ignore. So olina creative mind, waliyagadde okugenda beyond TikTok, ogende ku stage okole comedy? Yeah, nandiyagadde if there is any chance. Nayogerako nono Maulana owa Comedy Store, nangamba ajja kumpita one day. Let us hope so. But level ya stage sinaba gimanyira now, but maybe if he guides me I can do it. The level of confidence I have, of course I can do it, but I've never done it before. That's what I can say. But if I get a chance to go there, I can do it. Obuscript nsobola kubewandikira. Ng'otudde wansi newewandiika? Nga ntudde, nze sobola kutulawo nga nendowooza kintu nenkiteeka mu script. Obijja mu experience, ebimu nga wali obirabyeko ng'okula oba? Ya, mbijja mu experience, mu experience notulawo nolowooza kintu happening in real life, eh? Kati nzize nentulawo nenjogera ku bbeeyi y'ebintu bintu, something like that. Like now prices ziri high, eh? Nze nentulawo nengamba nengenze mu bino ne balaba nze investor, ne bangamba sabuni ya 20,000, kyokka nga balala babaguza ku 100, bintu ng'ebyo, eh? Out of experience, eh. Bibeera bitambula. Mm. Waka gwe omanyi Oluganda yokka oba ne maama kati yayiga? Eh, maama, sister, bonna ffenna tumanyi, bonna beeru, ate bansingako n'obweru, naye bamanyi Oluganda bulungi nnyo. Ate maama ayogera n'Olusoga, n'Olusoga lumanyi bulungi. Because gwe wavaayo eri ng'oli muto, Eh. ate yaliyo Eh. mukulu. Nze navaayo nga ndi mu top class, nenzija nentandikira Nakivubo P1. Okay. So gwe omu gwe bayita ba city born? Yeah, nze Mwana wa mu kibuga wano? Ndi mwana wa mu kibuga. Mu kibuga olina wootamanyi kweri? Buli wamu manyi, buli kimu nkimanyi. Weta wano. Wadde ntambulidde ku booda, mugamba abo bali obusajja, itirira wano, itirira wano, byonna mbitegeera, eh? N'omubuusa? Eh, nemubuusa nemugamba kano ka shortcut kali wano, wano bajja kukukwata, tolina helmet, ah. Eh. Ebyo byonna tubitegeera, eh. Ate bano bano ababba obusimu bo tebabbangako kako? Ah, banzibako nga mulundi ebiri, eh? Kati nze saawa zino wenjogera nina ne bakyali nga babbi abakifeesi. Abakyalibo? Nga bakyali bange bantegeera ku TikTok. Lumu nali ntambula nga nva side za Bakuli, eh? Nempitira ka shortcut, eh? Nga ntambula nga manyi kumpi Bakuli ne waka kumpi, eh? Ka shortcut kali munda, kali mu corridor. Bantu balala ne bantayiza eno, abalala ne bantayiza eno, eh? Bamanyi investor. Nga bamanyi investor. Kumbe abantayiza mu maaso mwalimu leader waabwe, ate nga kyali wange. Kati bali different groups, eri different group neno different group. Kati bali ne bantaasa, ne bajjayo embooko ne batandika okukuba bali, ne babagoba, ne bamperekera mpaka nemalayo corridor. Eh, naye nze before banzibako simu nga bbiri. Eyasooka yali nga yali Samsung Galaxy S4, eyokubiri yali S5, paka tebaddamu kunziba. Kati Eh. okola otya obutakubba? Ah, kati Ogyeko okuba nti bakumanyi bali, kati kangeze otambulatambula mu kibuga, omanyi kibuga bulungi. Nabimanyira kati buli section gye babiramu simu ngimanyi. Kati nga Taxi. Kiseka, awo ku Nakivubo Muse, Owino, Awo. Namirembe, awo wonna tutegeerawo, eh? Jinja Road. Bonna. Eh, kati oba oli awo tolina kugyayo esimu yo. Sigala mu nsawo. Simu no nga olina kyaliwo kifeesi, simu no kyaliwo kifeesi amanyi buli kitundu kya Kampala. No, babeera bantu banjawulo. You have to take care of your phone. Olina okutegeera bino bifo. Kati osanga abantu balala bagyayo esimu no balikwata. Muntu nakukubira, tojjayo esimu, gireke. Gireke ng'ogiterese. Eh, mpaka wootuuka wogenda. Waliwo obubbi obubadde mu kibuga ku kamera, obadde obalaba nga batargetinga bakkalayo bantu bayindi, eh, ba investor, nga bagenda ne ababoda ne bajja ne bakuba, eh? Eh, nabiraba. Wabiraba. Ngono muyindi gwe bakuba ne bamugyako bag. Weebale nnyo. So gwe oba otambula n'ensawo yo mu kibuga? Ah, nze ensawo yange ngiteeka wano mu maaso, ate nze sisitula nsawo enene eno. Nositula ensawo enene balowooza muno olina ssente, naye kyokka nze musajja watu musawo yange just nteeka mu simu yange, kyajja yange ne galubindi yange. Eh, njambalira wano mu maaso. Nze ndina kano aka one arm. Yeah, bano bayindi bo basitula zino zibaga nene. Kati bano bo batargetinga ne balowooza mulimu ssente nyingi, millions, wagenda mu banka, wagenda wa, eh? Remember mmwe abakola mu bondi. Ate kirala, mwabatunda bano emmotoka, bano bantu baveeyo nga bamaze batega nga followinga. Eh, nga bamaze omufollowing, nga balaba kyakola. Sente ze bazimanya. Eh, zirina. eh, nga bamanyi sente azirina, bagenda kubba nga bamanyi mulimu sente. So bano bayindi mbawa advice, bino bintu balina bikola secretly. Oba atwala sente, atereke sente ze nga tewali amulaba, afulume mpola mpola. Naye kati bo bakola nga kale actually Bannayuganda be babasettinga up, ne bakubira bannabwe ne babagamba yuyo omusajja afulumye, mumugoberere. Bino bintu balina obikola in their own offices nga bali bokka, eh? Bafulume bagende babankinga, they will not get any problem, yeah. Then lwaki mwagala nnyo ovuga piki than okuvuga emmotoka? Actually piki eri so fast, eh? Mujamu wa Kampala wa nnaku zino gwolaba, eh? Oyagala kutuuka ku mulimu by 2:15, onakozesa batya mmotoka awo kuyitawo wa Queensway? Queensway ennaku zino akwata nnyo. Ife abasinga tukolera side za Kyambogo, biki Bond Bond nga bw'oyogedde, eh? Naye piki wadde oli ku jam oyitawo. Olaba mu Uganda wadde eri ku red light, traffic light, piki eyitawo. Eyitawo buyisi. Eyitawo buyisi, ate ne batamukola kintu. Eh. Okay. Kyova olaba it's so easier, that's why abayindi abasinga bakozesa piki. So eyo gye mubeera oba mu Bayindi, eyo engeri gye bazannyamu firimu zaabwe, lwaki teke ekuba nnyo nge boom boom boom? Nange byansobera mwana, teke ne soundinga ng'eŋŋoma, eh. Naye ekyo kintu balina okikyusamu, eh. Firimu zaabwe nungi, balina ka scripts, balina comedy, buli kimu, eh. Naye ebintu birala nga olaba waliwo kano ka account ku TikTok bamuyita Mr Hilarious, omumanyi? Ono aduettinga obu video natandika okukaaba. Wali omulabeko? Simanyi sasi lijja, muntu ali mu ddwaliro yo, muntu n'avaayo mu ddwaliro nga sasi likyatambula. Litambula naye nga ye avudde. Avudde avuga piki n'ajja, ah, n'ayimiriza esasi. Ebintu balina obikyusa. It makes the film to look awkward. Nange ndi Muyindi, naye it makes the film to look awkward. Egundi nevuga ng'eŋŋoma. Eh. Olaba nga tekimakinga sense. Ah, tekimakinga sense. Anyway, nga tusembera okumaliriza, musajja wa Kabaka, biki byoyagala okubeera ng'ate okola mu Buganda wano? You want to invest? Njagala ku investinga mu business, eh? Enayamba Bannayuganda. My dream is okukola business ekulakulanye, ebeere ennene nga za mukwano biki, eh? At least ngezeko okuyamba bano bakadaama bagenda bweru, eh, abagenda kukola mirimu ne babonerabonera eyo, babakuba empi, babakuba teke, eh? At least babeere mu nsi yaabwe. Actually, not only me, I can make a change. Nsaba abantu abasinga bonna, eh? They should try to invest, bayambe bano bantu, eh? Because we are all Ugandans, eh? We have to create for ourselves employment opportunities, eh? Tewali mulala agenda tuwa emirimu, and okugenda waweeru tekigenda kuyamba. Ne bano bagundi bakadaama bagenda waweeru, mbagamba at least balekerawo genda. They should try to invest in something. Buli mugaga yava wansi, not so? Naawe osobola tandika n'ekintu kitono. Actually, business tolina kutandika ne sente nnene, osobola tandika ne 50,000. Nze ndabye omuntu atandika business ne 50,000, kati alina motoka ye, alina nyumba. Eh, you just have to persevere. So my aim, according kyombuuziza, saawa zino nkolera muntu, eh? Naye nange nina kirooto okufuna company nga yange, eh? I employ people, nange nyambeko bantu, I change standards of living of people, yeah. So osuubira okuzimba ennyumba mu Uganda? Yeah, nsuubira, naye ah, saawa zino kintu kyenkyatyamu, eh? Ebyattaka ttaka kati ennaku zino bakuguza mpewo. Naye nga sente olwo oyinza okuba oziina noziina? Nyinza kuba nga nziina at least like 8 million, 10 million, nengulayo ettaka, eh? Naye kati ebyattaka byayingiramu babroka bangi. Ttaka lyewandiguze miliyoni 10, bakugamba miliyoni 20, nga ne broka naye ayagalako. Bintu byakyuka wano mu Uganda. Singa gavumenti ebiyingiramu bino ebintu, kyandibadde okay. Wandirabye so much development in Uganda. Bantu tebanditidde kugula ttaka, bandiguze ettaka ne bakola business ne bazimba nyumba, tewandibadde bino bigetogeto, yeah. So kati gweza ettaka ozikolamu ki? Kuba kati tojja ligula, waliwo abayaayi. Ah, kazi zigira zibeerawo. In future, inshallah, nga bintu biteredde, ah, nga, yeah, nga ngula. Emanyi wano mu Uganda ba contractors bangi abazimba enyumba nga tebaseera nyumba okugimaliriza, like 20 million, 30 million kimala, not so? Kimala. Kimala. Nogatako nezigula. That's the advantage of Uganda. Singa nsi ndala, nsi ndala nga India, kati nga nze sisobola kugulayo ettaka wano, ne foreigner asobola kugula ttaka, okimanyi? Naye India tosobola. Tosobola. India just baguza munansi Muyindi. Just si India yokka, even parts of America, Europe. Naye wano Uganda tulina good policy, n'Omuyindi, Muchina ajja nagula ttaka, yeah. So business gwe wakoma ku mifaliso, toyagala tunda eri mmotoka nga banno biki? Kati business za motoka sizitegeera. Nze saawa zino mifaliso nazo si business yange, naye gyenkola ate nkolerayo nga store supervisor, sikola mu mifaliso zenyini, eh? So I have idea how I can run a business, what. So in future, in case I get a business, nsobola kutandikira awo. I know how to run a business, yeah. Business ki gye waliyagadde ofuna in future? Feeling okuba nti you comfortable at work. Nze njagala kufuna business ya production. Production etya? Like production ya majani, production ya coffee, something like that, eh? Ekitunda. Actually, in Uganda saawa zino agriculture yaliko. Tosobola genda notandika okuproducinga ngato, ani agenda gula ngato? Naye agriculture, muntu alina kunywa coffee, muntu alina okukozesa, alina okulya emmere. Yeah, I want to do something related to food, because food tediba. Osobola kukola muceere gwo, eŋŋano yo netadiba, kitegere? Yeah. Kale mwami Kizito, obubaka obusembayo buli butya? Fans bo? Ugandans, keep working hard. Mulekerawo okwevuma ku TikTok, eh? Ate the change begins with you, eh? Tobeerawo n'ogamba sirina mulimu, no blaming a government. You can start with yourself, eh? Kolinayo katono kasaving, togenda nonywa njaga, nonywa omwenge. Look into your future, eh? Otandika okuinvestinga now, eh? From now, even if it is 50,000, even if it's 100,000, tandika mpola mpola. In future you're going to be good. That's the only advice I can give to the youth. Keep working hard, eh? Totula waka okunywa njaga. Bayouth abasinga wano mu Uganda naku zino banywa njaga, bali ku waragi. It's not going to help you. Let us change our Uganda. Let us create a brighter future for Uganda. Yes. Wafuna endagamuntu? Endagamuntu ngiina, passport ngiina, buli kimu nkiina. Kizito the man, omusajja wa Kabaka Kizito, gwe tubadde naye mu mboozi wano mpola mpola lunaku lwa weekend. Omusajja abeera busy, naye tusobodde okuba nga tumufuna ne twogerakoko naye. Asinga kubeera kati ku TikTok okwo abantu kwe musinga okuba nga mumwagalira, naye kati naffe tumuwa omukisa najja nayongera oyisaawo eddoboozi. Kifiringa kitya ng'owulira nti Lujja kkubidde essimu Kizito? Mpulidde bulungi because mbadde ntera kulaba ku YouTube, eh? And of course you have been doing a great job. I've been seeing your videos. Nkulabye ne big personalities like Frank Gashumba. Who else? Bobi Wine. Have you ever interviewed Bobi Wine? Many, many big icons in Uganda, eh? So it makes me feel big as well. Me being a big icon on TikTok, it makes me feel big icon in Uganda as well, eh? Because you have interviewed all these guys. So I'm feeling blessed to have you here with me, bro. And I thank you so much for calling me for this interview. Not everyone gets this chance. Actually, this is my 15th interview. From the time I've started. You count? I've been counting my interviews, of course, for records. Okay, that's Even the videos I have. This is my 15th interview. Okay. And I may have my 16th interview later on today as well. Oh. Yeah, so I feel lucky to have you as my 15th interview because your videos are very good and I've seen you have many subscribers. Eh? I wish to be like you on YouTube. Ku TikTok nze ndi munene. Nange oli munene, njagala bbanga gwe. Nange njagala kubanga gwe ku YouTube. Yeah, so bro, you're going to teach me how you do these things on YouTube. Nange ntandike buno bu skits ku YouTube, eh? Yeah. That's good, that's good. So tuyiradde ne Kizito, tugenda kuba nga tubateera wano baganda baffe mu mboozi ez'enjawulo ze tutera okukola. Ndowooza olaba nti ne Kizito gy'abeera asobola okubeera ng'ate aziraba ate era n'azisiima. Kale nno yenkola ya Clapton Music. Nze Lujja, ngenda saba Katonda abankuumire ate paka program enaddako. Mbuuliza ku bavubuka eyo abanyakula obusimu. Abavubuka bakyasobola okutwala akakoko eri? Akange tebasobola katwala. Nina iPhone 11 naye tebasobola katwala. Ekibuga nakiyiga. Ndi muna city. Naabo abaseera abantu sabbuuni eyo ebintu Naye tetusobola kublaminga abaseera, eh? Kubanga buli wamu bintu bikyusemu, olaba bintu bya bbeeyi okutandikira Kenya ne zino entalo eziri mu Europe biki. Kyova olaba na petrol naye yalinye ebbeeyi, kubanga petrol asinga varasha. Ate wali olutalo. Ate wali olutalo, ye tayagala maanyi, ajja kwongeza bibye ebbeeyi. Naye gwe tebakuseera nnyo kati olwakkalayo? Nze nengenda, nze namuza, namuza n'okusinga n'omunauganda. Olamuza? Eh. Sabbuuni gwe batunda omutwalo, gweoyagala omugula emmeka? Sabbuuni gwe batunda 500, njagala mugule siringa 7. Esatu lwaki tozimuwa n'abeerawo? Tasobola kkiriza kubanga bintu kati byalinya. Olaba n'amafuta galinnya, eboda gye wandirinnyewo 4,000 kusaba 7. Amannya gange nze Nsubuga Mustapha, nkola ne Alhira Holdings, era ndowooza abantu abazze batukubira bagenda olaba nga yenze yennyini bwe balaba mu vidiyo, ate nze gwe balabye kuki ku site yaabwe. Biodigester kirabise nti kati abantu batandise okukkiriza nti gwe mulembe oguliko. Kituufu. Kuba okusookera ddala omunnayuganda yali amanyi nti yaabo bokka abalina enzija enfunda, kuba betuze twogerako nga ddala olabira ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo we tugiteeka. Ku mulundi guno apartments zino zirabika nga zirina space nnene nnyo nnyo nnyo, naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno. Basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu. Tutundire ekinnya mulundi guno engeri gye mukikozeemu. Leero ndaba mwawudde mu biri bibiri, so ate bulijjo tubali tulaba nga ye batadde tanka eno wabbali kwe muteeka amayinja. Okay, biodigester neeri entono, kuba kati ndaba mwasemba otulambulako nga tukola entono ey'abantu 40. Eno y'abantu 100 gye tuzza okukola olwaleero. So ekigikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 100 kitegeeza amazzi mangi. Oluusi kyova olaba nti omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka ku ki, ku nyumba yaki, y'amaka, apartments, muzikiti, ekereziya. So oli wambuulira ki kwagenda ogiteeka, nsobola odetermininga ne ŋŋamba, aa, otuteekewo y'abantu 100, otuteekewo y'abantu 500, oba tuteekewo y'abantu 40. Sooka otulambulire ku migaso nannyini nyumba zino gyagenda okufuna mu biodigest eno gye mumukoledde. Kakati nannyini nnyumba eno yeesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda okufuna. Ekisooka, tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde, nti nno ajja aleeta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nalwekityo ogwo omugaso gwe gusinga, kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula. So etuuka ng'esigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu ssente eyo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound, nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno. Amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbali awo, nti nno beauty y'oluggya egenda vaayo bulungi nnyo. Newemba njagala simbawo omuddo, kisoboka? Aha, n'oba oyagala simbawo muddo ogwo, kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2, fuuti 2. Kweno level kwe tuyimiridde. Aha, wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube gulina emirandira gitya, guba gujja mmera. Yes, bannange, tetukolera bagagga bokka, ate era tetukolera, tetusijja bayita baavu. Omuntu wa wansi omufuna mpola. Ffenna gye tuggwa. Ffenna gye tuggwa, nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu, sirina kika kye ŋŋamba mbu nno nno nkolera bano eno, wabula buli omu, era buli omu nga bwozze bwe tukola ki, bwe tukwata. Kati Alhira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamwokya, Prince Charles Drive, plot 45. Kamwokya we wali offices zaffe. Tulina enamba z'amasimu. Esooka ya Airtel 07017 66992, neya MTN 0789 224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde ennyo mu kamera, naye nga baklienti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.